Ekiri e Kampala n'emirirwano abantu batandise okufa bibi nabyo mbikuleetedde ate ye Jowie akomyewo eri Cephco nabyo tobisubwa ne Full Figure atabuse ku nsonga za Museveni n'amalala agasingako awo ngakuleetedde. Oli ku Wonder Boy UG gwe wenna ate na subscribinga tukusaba osubscribinge bw'omala ompeere n'eno vidiyo ka like esobole okutambula nga tetunneerabira ba sponsor baffe ba Biva Organic Health and Natural Products nga bano bajjanjabisa obutonde, emmere, omuddo wamu n'ebibala era nga osobola okubakyalirako ku matabi gaabwe wali ku kizimbe ekimanyikiddwa nga ekya Access Building ku Lubaga Road okumpi n'enkulungo ya Kabaka era nga bano bakulemberwa Dr. Ssenjobe Richard. Ate ye Jowie oluvannyuma lwa nsi okumufundirira oluvannyuma n'oli omwami omugamba aggyemu olubuto ye n'agaana era kirabika ye yazzeeyo ewa Cephco era asazeewo akomewo yeetondere Cephco alabe oba anaamusonyiwa kubanga oli omwami ye alinganga eyabadde apulaninga okumutta kubanga yabadde amugamba okuggyamu olubuto ekiri dangerous eri obulamu bwe. Kubanga ye yabadde ayagala okuzaala omwana waabwe ye ne Cephco naye ate ye Cephco ye alaga nga atakyayagala Jowie olw'ensonga Jowie amuyisizza mu bizibu bingi kubanga mu mwenna mujjukira Sheikh Umar yali ayagala kumusiba lwa Jowie ne Jowie yennyininyini naye yali yeegasse ne mukwano gwe Fifi bamusibise ye agambye takyayagala era takyayagala. Ebyo nga tubitadde ebbali nga mwenna bwe mwakitegedde nti olunaku lwa leero Kampala n'ebitundu ebirala byo byabadde bisazeewo beekalakaase ate kyo kigambibwa nti ejjinja kyo ejjinja kitokota si kisaanikire oluvannyuma lw'abantu b'eyo okugaana okukola mu kibuga kyonna naye bo kye bazeemu okukola ne bayokya ebipiira era nga balabikiddwako nga poliisi eri bagugunga era nga ensonga ebaleetedde okwekalakasa bo bagamba emiwendo gy'ebintu gya waggulu nnyo era nga abantu abamu bo tebakyasobola ku affording bintu bye basobola kukozesa mu bulamu obwa bulijjo era nga we twakuwako story emu nga abantu abamu batandise okwetta kubanga olw'ensonga z'ebino ebintu bibadde bitandise okutankalanya ensi era nga kuno okwekalakaasa kugenda twala ennaku ssatu nga leero lwe lubadde olunaku olusooka mpaka lwakusatu era twegatte tusabire eggwanga lyaffe ne baliida baffe batukwatibwe ekisa prices bazireducing. Ate ye Full Figure bamutabukidde ku nsonga za Simple K era abantu bangi bavuddeyo ne bamugamba lwaki Simple K naye tamusonyiwa n'amuta oba nga kituufu omwana yamuzaalamu nga kituufu omwana wa Simple K nga just Full Figure takyayagala byakumulabisalabisa na kumanya nti Simple K yali mutuufu era ye alabikiddwako mu kavidiyo akamu ng'aweereddwa level. Saagala byogerera nnyo wabula naawe kambibawe nga mubyewulirirako nga Full Figure bamuwa level kubanga ono omwana bambi ye abadde wa ddala. Mwebale kukumira ku Wonder Boy UG Omukama abatukuume. Wali kino kyana ekyebinnyo kimanyi my family simanyi kyekyani kati gwe kyana gwe oba oli kirugwa alaba bakupama. Kale n'olaba kirwediwoosi kino atokoni ani akumanyi gwe Full Figure gwe gwe baataanya wetunuulire wenna we wakula weoyimirira obanga akubye sama nti otambuza mikono wakula nagalali esiri disorganized olinga amatako ga Museveni kyonna kyakulanga bitundu byakyama bya lwasa amanege ge manene wenna olina kitwe kyozunza olinga ayetissa olubajjo lw'ettako mwenyalemu olina kakiggwe mbu pulezidenti advisor bakutambuliza wansi nga lwoya lwa ttako genda olye muwoza ebyenkwawa ku manyoko tomanyira oli kikazi atava luwinga na muyimo go wakwata akaana kabendi n'okazina ng'abasajja bakubuze ensi ekubanjaliza utisi towaziwaayo weekaza ani yandikuzinye gwe nodda ku mwana w'omwana n'omutuuma Museveni omukuba ebisiraani mazi ani akumanyi gwe fulufiga osiruwala ovaayo osiba abantu wano mutovuma katozeemu nenkuwemuza gwe nkwesobolera kwesobolera gwe tolina olinza kunnemera gwe kubanga obusiro olinga ttako balitwala kunya lisemba amabega manyoko ani akumanyi gwe mazi ani yandikutegedde gwe mazi wasooka kwesiba ku Bobi Wine n'ogenda ng'ozunga onoonya mmere ya leero nawe oyasamire ku nze ogula abasajja abamu okwata bakwate towava luwinga na mirimu gyo gyoze ng'oyima nga teri akulya wesiba ku bajjo n'agaana n'okwata akaana kabendi kuwatayiza n'okazina n'ofuna essanyu ensi we yamanya nga kaagala obwenkanya n'otubuzaabuza tolina lugendo mu nsi senga twalinga byamaguzi obulamu bwo bwonna wandibadde dead stock ebitundu by'abakazi ebyekyama senga byalinga nguudo gwe tovubibwako ndiima olinga Masaka loodi ku manyoko oli mutugumbuzi. Akaana kewaayo ne kakwebakako, tewaleeta lizawuti sojjo nkikinalirako njigirako okwogera, onuunirako ebinnyo ku mannyoko, kitunula nga bby'omuggalanda.